Yes, amanya ne dobozi batuita ba SCB Super by Digest Concrete Product Company echasinzo kola toyiza by Digestiki mu Uganda. Tukola toyi zino mu kifocho toyi diki atajula toyi tebatenywamu ekozesebwa muwendo gw'abantu bonna boyina ku kizimbe garanti emyaka 15. Tukolera toyi zino tuzikonektingira bulungi nnyo gwe azimbe ewuwo ozimba apartment ozimba moro ozimba akedi jangu tukwe toyi egenda okola mu kifocho nagamba toyi tebaginywamu toyi tejula ugwe aina loko toilet zine za bulijjo osobola okukyusa nodda ku toyi eno toyi tebaginywamu toyi tejula ekozesebwa muwendo gw'abantu bonna boyina ku kizimbe. No one even to be okubona abona ekitu nokikola nekigwa omulundi gumu ife batuita ba SCB Super by Digester na tusangibwa wano kitende Entebbe Road. Tuina toyi zino mu size zona ze weetaaze, tuina toyi zino mu bungi bwazo, toyi tejula toyi tebaginywamu ekozesebwa omulundi gw'abantu bonna boyina ku kizimbe. Tukulaga step mwetambulira, step mweyita nga tugikola nagamba mu nnaku ttaano toyi eno bw'ogikozesa toyi tejula ekozesa omuwendo gw'abantu bonna b'olina waka garanti emyaka 15. Mujje tubawe toyi zino essaawa zino tuli wano nakawuka tuli mu kusettinga toyi eno ya Digestic nagamba toyi tejula tusobola okugizimba bulungi tutekedako akayumba n'obeera ng'okozesa toyi yo eno banga na banga garanti emyaka 15. Toyi za layisi nnyo zino si za bbeeyi gwe nga w'osuubira abantu abamu yinza olaba akalango n'otya ogamba toyi eno ya bbeeyi nedda ssebo nedda nnyabo toyi eno si ya bbeeyi otukubira ku namba za fezo ne tuwogira nga tukolera omulimu gwe ne gunyuma bulungi nnyo buli omuntu atalika okubuuza yi toyi yo wagikola otya toyi wagikola otya abantu abamu bibatawaanya nnyo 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 olinakolera ekintu nga tokitegeera olinakolera ekintu nga takitegeera tusangibwa wano kitende Entebbe.